Mulinnya lya Paatu n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Balamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yezu. Ne neebaza ekisa kya Katonda ekitukuumye nze naawe nga tuli balamu. Ekitiibwa n'ettendo Omukama tukimuddiza. Taata omulungi, twetonda wonna we tutatambudde bulungi. Bwe tuvudde ku mukwano gwo Taata ne tukola ebyaffe, naye tukusaba otusaasire, otugwanyize okubeera awo okumpi w'oli. Bakristu baganda bange, olunaku olwaleero Lwakuna. Olwokuna olwo nga twebuulirira ku byamagero eby'ekitangaala. Tulaba bulungi Mukama waffe Yezu olw'okutwagala bwe yajja gye tuli n'atwewa. Atwewa ng'emmere, atwewa ng'ekyokulya. Ate olunaku olwokuna luno luba lwa saakalamentu, luba lwa kumugamba byaffe byonna nga tuli mu maaso ge. Kubanga ekyamagero ekisooka, Mukama waffe Yezu abatizibwa mu Bugaani Jorodani. Tumanyi bulungi nnyo bwe yabatizibwa byonna biki ebyakola ki ebyabaawo. Omwoyo Mutuukirivu yakka enjiibwa, yajjira mu kifaananyi ky'enjiibwa, nga kitegeeza okutunaazaako ki ebibi byaffe. Ye yabatizibwa teyalina kibi, wabula ffe twalina ki? Ffe twalina ekibi. Kubanga yajja atufaanane, naffe tusobole okukola ki? Okumulabirako. Ebyo byonna bye yakola naffe tubikole ki? Tubigobererenga era tubiteeke mu ki? Mu nkola. Ekyamagero ekyo tukisanga mu Luka omutwe ogw'omukaaga okuva ku lunyiriri 17 okutuuka ku lunyiriri olwabiri. Ekyamagero ekyokubiri tulaba Yezu Kristu bw'ayoleka ekitiibwa n'ekisa ku mbaga y'Ekaana. Mu butuufu ekyo kitulaga nga tubeere nga bakisa ki eri bannaffe. Bwe tuba nga tuyina nga balina bye beetaaga nga tubiyina, tubeere bakisa, tuleme okubeera abaki ab'emitima emibi. Wano Yezu yali agenze bugenzi ku mbaga, yali ng'omugenyi, naye yalabanga ekyokunywa tewali. Maama n'amugamba nti laba tewali kyakola ki kyakunywa. Yalaga ekisa, ng'alumirwa wamu ki nabo. Bw'atyo n'akola ki? N'akyusa amazzi n'agafuula ki? Omwenge. Era kyekyamagero ekyasooka okukola ki? Okwolesebwa. Tulaba bulungi nnyo ekyamagero ekyokusatu, Yezu Kristu alangirira obwakabaka bwa Katonda n'akoowoola ffenna okukola ki? Okwenenya. Bannaaye, twenenyenga mu buli ki? Mu buli mbeera, mu buli ssaawa tubeere nga tukola ki? Twenenya, kubanga tuli baki? Tuli boonoonyi. Twonoona mu kulowooza, mu kwogera, mu kukola ne mu butakola. Tetusobola kgenda mu bwakabaka bwa Katonda nga tukoze ki? Nga tetunaabye, nga tuddugala, nga tuliko ekko. Kubanga bwe twabatizibwa engoye zaffe zaakola ki? Ebyambalo byaffe byafuuka byeru. Naye ku ssaawa eno mulimu amabalabala, naye tetusobola kuyingira mu bwakabaka bwa Katonda nga tulina ki? Amabalabala mu ki? Mu ngoye zaffe. Ekyokwebuulira ekyo tujja kisanga mu Luka omutwe ogw'omukaaga era gwe gumu 17 paka ku 2. Kiri ekyamagero ekyokubiri tukisanga mu ki? Mu Jooni omutwe ogwokubiri okuva ku lunyiriri olusooka okutuuka ku lw'12. Ekyamagero ekyokuna, Yezu Kristu afuuka obulala n'ayoleka ekitiibwa eky'omubiri gwe tulifuna mu kukola ki? Mu kuzuukira. Tukimanyi bulungi nti akkiriza Yezu ne bw'alifa aliba mu ki? Aliba mulamu, kubanga agenda kuzuukira mu ki?
mu bulamu obukola ki obujja agenda kuzuukira tugenda kubeera bakibalamu tugenda kuzuukira kubanga ne mukama waffe yakola ki yafa n'amala n'akola ki n'azuukira naffe tugenda kuzuukira era ekyamagero ekyo tukisanga mu Matayo omutwe ogw'17 26 paka ku 28 ekyamagero ekyokutaano Yesu Kristo akola esaakalamentu ettukuvu ennyo erya Ukarisitiya. Ayi Mariya otusabire tulisengamu nnyo ekitiibwa n'okulijjumbira. Bakristo baganda bange wano wewali kalumanywera bannaye esaakalamentu kugamba ne bwe Yesu bamugjeeyo mu gundi mutera n'akula tusaalimba busaalimbi tetumusaamu kitiibwa kugamba tetufaayo mu ki ku Yesu oyo eyatwewa ng'ekyokulya n'atwewa ng'ekyokukola ki ekyokunywa tulaba bulabi tetufaayo ate era atugambye nti tufeeyo nnyo n'okukola ki n'okumujjumbira. Abatasobola kusoma kumufuna mu buliwo waliwo essaala ey'okwegomba n'osoma essaala ey'okwegomba tugambe oli mu mmisa ku imo n'osoma essaala ey'okwegomba kugana n'owulira nga naye mwennyini n'obanga amukoze eki amufunye kubanga yatugamba nti atalya mubiri gwange n'atanywa omusaayi gwange taliyingira mu ki kugamba taliba mulamu. Ne tulina okubeera abalamu nga tukola ki nga tunywa nga tulya omubiri gwe nga tunywa naki n'omusaayi gwe. Yesu okukujjukira ly'essanyu ly'emyoyo gyaffe naye ekisinga byonna kwe kubeera kumpi naawe osaasira ayonoona owulira akusaba akunoonya tomubula akusanga wamukisa nandibadde nga njogera nandibadde nga mpandiika sisobola kunnyonnyola Yesu wali omwagalwa osaasira ayonoona owulira akusaba akunoonya tomubula akusanga wamukisa Yesu beera ssanyu lyaffe nga bw'oliba empeera yaffe mu ggwe wekka tujaguze emirembe n'emirembe. Bakristo baganda bange mbaanirizaako mu pulogulaamu yaffe amaanyi gali mu kigambo ekigambo kya mukama waffe Yesu kivudde mu 1 Corinthians omutwe ogw'14 okutuuka ku lunyiriri okuva ku omutwe ogw'14 okuva ku lunyiriri olwa 36 okutuuka ku lunyiriri olwa 31. Mbaagaliza okuwuliriza okulungi.